It is the final channel B in the no. Onako olwalero lino yaguli lengendo kola olwalero kubanga lunaku lunaku lwamanyi kufe abalina gwe tulabirako. Nabagamba Bobby yafuka kyakulabirwako. Sijja muyita ndabirwamu kyakulabirwako eri omujiji omuvubuka webijja mu bya politics. Nembera z'obuntu musicale byonna byonna bugagga kale byonna. Naye ni wano n'omusajja yasomako ne Bobby. Omanyi kati tuli misango gya wasoma ate wasoma. Sebu soko obuze ku bantu. Ono omukulu bamuyita Nampala Yusuf. Yasomako ne Bobby. Wande Bobby yali mugezi konyo. Okumusingako. Kitufu. Si yali mugeziko. Yali mugezi dala kubanga. Ere kisokanze yandiko mwaka gumu mu maaso. Naye ng'omusingo obukulu. Eky'obukulu tuyinza kisoboka nakyo. Kubanga nakyo kisinzira twajoininga nti abamu twagendayo nga bamachua. Kale kati kikuyisiza olwaleero nga komedi aze ku bbali. Bobby ne Babi we bagamba nti baselebratinga 20 years. Kitegeeza beesanga ku ssomero. Gwe yasomako nabo. Akono tubatogera kasozi ke makerere abatagenda temuloza ati yasoma nabo mu baby class musajja we makerere ate si secondary kati gwe yasomako nabo byatandika bitya njagalo yite mmangu mangu Bobby yali alina omuzanyo gwagenda okuzanyamu omuzanyo gongo baguita Lady Will You Marry Me gwawandikibwa professor Masenta Angale by then yali head of department wa MDD bali bachajita MDD kati Bobby omumulaba ayimba naye ate bwe kikutuka kukuzanya ate muzanyi mulungi nnyonyo kati alina rolo gye yali azanya ng'azanya nga alina omukyala gw'agamba nti onokkiriza okumufumbirwa. Omukyala oyo yali ani? Kati omukyala oyo before balina gwe baali bali asingisa mulala. Kakati bwe baali bamuli asingisa naye ng'ekifo akitya. Kati mwana muwala Babi yali akola koosi ndala bwe mba nzijjukira bulungi lwe yali akola oba social science gye yali akola. Kati ng'atera okuyitawo ku department najja kubanga omukyala oyo yawandika Lady Will You Marry Me Masetangali abeera kazini we era ye yali abeera ne kazini wa Babi. Wa Babi era ye yali abeera naye. Kakati awo olwagirangabanga Bobby amulaba ayitawo ku tubendi nga mwena yitu kulwa kye tukozesa ono n'azanya mu muzanyo. Nga naye ategedde nti kazini wa professor. Yali takimanyi mu kusooka. Niye olwagira professor aba ali awo alaba kamuyite muwala we nga gwe baleese agenda okulira asinga ekifo. Nibatandika okulira asinga ekifo nga Bobby yabuuza Babi Lady Will You Marry Me. Nebigenda nebigenda. Paka kati. Paka kati. Nzo bana alinza nyeko omuzanyo. Ani ali eyo sebo we bale nyo. Ani ali eyo ayinza okugamba Will You Marry the final channel. Chiasi nzo kufunamu. Nti fena twepika. Na aba wala mwe musingo tuvuga speed. Bobby wababa dene Babi miaka abiri. Obufumbo obutukuvu miaka kumi. Kitegeeza babeera ko bonna emyaka kumi nga bakola. Before ebyokweteka kempeta bicho kutukuza buli kimu. Ogenda mu church enaku zino ofuna omuntu wiki emu nakugamba tukyala ddi. Tani nacho yakoze naye ayagala amutandikira okwo naye nze tunulira nnyo Bobby amazima matofu tunulira Bobby. Ransonga is an inspiration story. Mugeto ne mubulamu bwafu bwa bulijjo. Nti Bobby gwe mwatunulira nganga omuyimbi omuyaye akola ki mu myaka kumi yayita mweyo image yenyini. Nakuba muziki nakola ebintu bye byonna mu myaka kumi. Kuba Bobby agenda okukola embaga ng'abadde ne Babi emyaka kumi. Ne mansioni ye Magere yaliwo mu buyaayo obwo. Kitegeera. Naye olaba Bobby emyaka kumi after marriage ng'ate yeeyongeddeko nnyo. Kitegeeza emyaka abiri n'omuntu omu mu butuufu ekizibu. Kati tulina wana abantu bafumbirwayo wiki emu n'agamba omalako tia woba osobola okubeera n'omuntu emyaka abiri oba muzira naye n'ekirala omuwala osobola okugumiikiriza munno emyaka kumi nga tonamuteeka ku pressure nti nno mpasa tukole kino ne musooka mwekulaakulanya tulabye abantu bangi nnyo
bakole mbaga ngabazi basondede ngabapangisa ne waita emyeze esatu ne baawukana naye Bobby yabera ne babi emyaka 10 ngabakola bagenda ogenda ebintu bifuko official mu church erubaga era buli omu yeewuunya Bobby kwolu ebifaananyi ngawo birabe ebiyitayo wansi nga ne dredi kweziri ku mutwe ne tatu zirumye ekyennaku nti omusajja bambi Archbishop yabagatta Kizito Lwanga Bloody Clotty obulwadde obutta abanene ennaku zino naye kigambibwa byaliwo ebityo ya Blood Clot bambi tasobodde kubeerawo kubajagulizaako emyaka 10 gye bayita anniversary 10 years anniversary ndowooza bwe kibeerawo ekityo tasobodde kubeerawo ebeera kisebe emyaka 10 ava ku yarabadabe ya wano month anniversary banna eno 10 years anniversary anniversary soko kubira yuno mwako ogumu nina laba ko sebo anniversary ya wano month in marriage rabadaba baji mukolera wano month in marriage anniversary anyway mukweyo ngerayo echiko seza story no kujukiza fefe na abavubuka ndi dala abavubuka abachala munyi mirwanye mbago okusinga okola nze ndaba buli gwogambako myezi ebiri will you marry me ayagala sebo okole buli kimu yomukube mbaga in fact taina chaze kuongerako aze kufuna mbaga kugamba ati wamujja kulujjalwe wabu nesenga mubanga babi because babi asobodde okubeera ne Bobby amanyi bagamba there is no strong man without a strong woman oba strong woman at the back babi ono chala muzira okujja omusajja mugete kamocha n'omutwala mu kaline magere n'omujjayo n'omutwala entebe posita natoka ntebe mu ntebe bado maji n'omutwala entebe mu ntebe kubaka tule lugendo omusajja lwaliko lwa entebe mu ntebe wolaba enkyuka kyuka ya Bobby mu myaka 10 wetunulire gwe mu myaka 10 okyusa otya obokya ekirungi kati senyiga omukambwe alina ebirungi byaleeta edda nga puroguramu ha twakubye pate n'okuba pate emyaka 10 nabo omusajja mu myaka 10 ye bwakoze ebintu bye just pick a leaf ku bulamu bwa Bobby then nawe omukyala pick a leaf ku bulamu bwa Bobby okirize nti nero wadde alina agaviiri osobola okumufuula omuntu zanyayo koro gyogamba nti nero mukyusiza tokikolera wiiki emu ajo papale onsabe mbaga nedda naawe Bobby yabeerawo emyaka 10 olira Bokati TV kukyusaze nnyoko tofaayo Bobby ajja kujja njuse Bobby ye ajja kujja agambe zanero ono nsobola omuntu ale ntebe mu ntebe asaleke ebiviiri ebyo ate ekirungi ekinsanyusa obulamu bwange bufaananira ddala ng'obwa Bobby ebiviiri nabiri n'ebiwanvu nembisalako ne biyimpawa kano kankaleke omukugu wange era kampadde naye nedda kano ko kankaleke yali emumatira yakubanga rago akabi kati ebiviiri nabiri n'ebiwanvu nembisalako nenzizaako obuto ngeera obwa Bobby nera nange empulira waliwo ekiŋŋamba obambusaleko ntunuleke entebe mu ntebe awo droni awowo Bobby yatunulirayo droni zaali tezinnajja bulungi naye kati n'otunulayo waliwo abatayagala otunuleyo wadde okulingizaayo anyway just story ya sanyu gwewe nawagira Bobby ne Bobby struggle kale n'owo gyemu struggle katujemu struggle tutunulire family
Jona kuteredea akatambinga Bobby azanya ne family y'omupiira. Sajja abasinga we okola mu ofuka general ba field marshal wakawo tozanya nabana toyogera nabakozi omuchara omuntu. Naye Bobby alinengeri jakola mu obulamu bwe mbutufu nakwagaza obufumbo nakulowoze sandi obufumbo bwangu. Naye ni nabachali bani. Naweza adene miyake ebiri na ya kugamba sibidamu sibidamu vino natomera sajja miyaka abiri mufumbo kumi officially mchachi noza it is a very inspirational story chenji nzo gamba congs to the president congs to the queen firebase first lady NUP congs kumwena mwena abawagira Bobby Wine ne Babi mubulamu bwabwe bwonna. It is the final channel. Nyongera kujukiza nta mawega kutusi wako Dreamline Pictures 256 bakafuluma kube bifananyi wamune ke Garden Grove College esomere lyo mulembe. Kanyongero balabula bannaye. Enaku zino waliwo channel zikola. Niziteka ko sheki, mbusheki asoma edua akube ekitabo. Nandi badde sibyogerako. Naye waliwe yankubide simu jo nga ngamba antwala mu koti. Nalango musawo omuganda obo mukubi we kitabo gale omusawo we kinasi naembu nalanga sheki na basente kati bantu ala mukoti esawa yonna nze nemba wa task ne ngamba nze da final chano mukutu gwa maulire si kya chinti ebulira njiri yo badini yonna so siranga ngako muntu yenna akuba kitabo obaso maduwa kubaira nange za siri musabi nyo katate nyinza ndio kulanga ebyokusaba. Anyway, naina muwadde task ne mugamba video yeyo webaje eriji downloading ojinde tere tugende mu court. Chemanyi wali waba downloadinga video zange ne bazitunda mu library. Waba akayungira keyo ebyo sibyange nze video jemba ntaddeyo eberako ne date time of publishing era tusobola okutunula ne ngamba bweti bwe yali oli ayongerako bibye. Naye nze nkulabula gwe nawe agenda okuloga oba agenda okukubira ekitabo uri wadembe mpulira ababalanga mugende je babalanga na iwano ku final channel nangao Dreamline Pictures 256 bakuya ifananyi neke Garden Grove College somero lya secondary Ebuddo S1S5 bajja kwetaganga ebyensoma bizemu nane nkubiriza saba katonda we yakutonda nakuteekawo paka kati wacho yagalaba kubire ekitabo. It is the final channel binde no I'm out.